tubaniriza ku Highfield Think Tank TV. Ennaku zino, President Museveni aine ekintu kyatembeeta. Agamba buy Uganda, build Uganda. Bubu, which is okay. Agamba banna Uganda, mu kifo ky'okugula ebintu by'abazungu, mugule ebintu by'abanna Uganda. Simanyi banna Uganda ekintu kino bakyogerako ki. Fildaus. Ochogira coach, abantu bagula ebintu bya banna Uganda baba bagula bya ba foreigners. Bagula bya banna Uganda kuwanga. Omuntu bagula ebintu bya banna Uganda. Siyemba ko Uganda okula kulana. Okugeza. Yes. Kati kirimu omuntu bagula ettaka. Yes. Bagula ku munne ettaka. Yes. Nazi mutaka yo lyabuse. Nazi mama nyumba za bapangi. So basomero badwaliyo. Yes. Chikulakulanya Uganda so si. Bali ba foreigners. Wala na chaje Twitter profit repatriation. Yes. Omu foreigner wa down in Uganda. Yeah. Na wako chakula wa ni Uganda na chiti kwa Uganda. Yes. Chitegeza, so ni zagendo kujia mwete chiku chako zimu. Yes. Agenda zitu alewe, tezika na tuya mbaka. Okay, tezitu yamba. Nene vali vantu, nene vali vantu. Chitu kwa mwete, tewa ina kula, kula ndia kufu. Na ino na wapole yawe wawe. Mkwana, wabana Uganda temba selefish. Asecho, wana pe. Jali, jali, ondavi kilanga wakila abazumu. Wacho wakila abazumu. Kale, evitu vya abazumu, vili, kale, vili kumudembe, kale, vili kustata jepo. Sa ugula vya abazumu, sa ugula vya Uganda, evili substandard. Evili substandard. Na ye soka webu zebo bakula kula na batia. Bana wetu batusoma development. Nti kampuni ezaba zungu na zo zali na initially. Neba baziwe mirimu. Nezikola mistakes. Weza kula mistakes. Nezigenda nga ziita. Kati za mulembe. Kati nafe. Wagira ebyaffe wadde tusoze kola mistakes. Okay, katyanti yengambo, I know kuwa gida banna Uganda lwaki. Because what the odia tuunze, juisi, ngasimu lunji. Tuigida through mistakes. Walo mistake, lesson, and perfection. Chiba chitegeza wetu batusose kukola mistakes. Muma aseye tomanya, kampuni ye na akula. Ocha agena maso nyawo kuwa gida abazungu. Okay, yes I do, joa gida, mukwano. Njagala nziremo kulaba ngoli mu myofu because bino ebintu by'okuwagira ba foreigners nemulekawo banna Uganda simanyi it's a hard debate tukyagenda maso ne president project ya manji aliko agamba kubu buy Uganda build Uganda tukyagenda maso nga twogera ku nsonga zino nja kuleta abantu bangi nnyo best brains tulabe ensonga eno egenda etya mu maso mwebale nnyo. Mover everyone.